events omusajja atamala gogera yogera naye kano mukayise wompola katuke ku state house katuke ku bitongole byokwerinda katuke ku all security agencies president Museveni ne government yo ekyabadde nsokera dala okusasira jajjaffe owekikakye ndiga gwe bakubye amasasi emisana tuku nga awetewuwe katonda yasalawo okufa yaleeta twafiri mukama katonda yatudeeriye. That's why in sasira abantu ebintu byensi bwe bimalamu gwe n'olowooza nti oli waggulu okusinga abalala nti ensi ffenna buli omu ayina ekkatala ye wadde katonda yatugekera enfa yanjawulo nyinza okufa amasasi nyinza okufa accident abamu bafa siriimu abamu bafa enfa ey'enjawulo naye pulezidenti Museveni ndoza wafunye lesoni nti bannayuganda batuuse ku levo okuba nga tekyatya mmundu akakabonero abantu ke baakulaze tebaakalaze nti bataasizza jjajjaffe olwodde yabadde amazaafu tebaakulaze nti enough is enough abantu bakooye njagala muzuukuke mufune ekyokuyiga nti abantu tebakyatya kufa security ebalemye okukola kati abantu bagenda kwekolera security yaabwe omanyi kyekitegeeza basa abantu batandise okwekyawa buli omwana atera kwagala kufa basa abantu eri ripooti n'emu erabika bannayuganda batuuse erinyigirizibwa n'obanga oyina emundu kikumi bakulumbanga w'oli kikulaga signo ki nti eggwanga likulemye okufuga security ekulemye okutereeza buli lunaku batta abantu teri ripooti efuluma emundu ziyingira mu ggwanga nga bwe zaagala zifuluma nga bwe zaagala zinalina igipiru ne bagamba nti ekintu ekisinza okuleeta ebizibu mu ggwanga basirikale kubanga bafuna sente entono omusirikale bw'omusanga nga abaana be bali waka ayinza okupangisa omuntu emmundu obutemu ne bweyongera tuganye okutunulira ku welofeya y'ebitongole y'abasirikale tuganye otunulira welofeya y'abasomesa tuganye otunulira welofeya y'abasawo ogende emulaga okujjanjaba omusawo asooka kulowooza kyakulya nga tannakwata ku muntu afa tuganye otunulira welofeya y'ebitongole IGP tebalina solution eri wa muntu omupulezidenti Museveni kaakati no its high time bannayuganda batandise okwezuukukira ekintu ekyo no kyabulabe mukirabanga ekyomuzanyo naye okubanga omuntu tebakyatya ggoba abantu balina mundu bwe batyo bajja okugoba n'emundu zo bannayuganda bakolaga sigiro nti naye bajja kugoba nga bwe bagobye ababbi abo kuba ebintu bikulemye okutereeza totale abantu ennaku egenda n'ebaluma abaana bonna bali waka batuddaga katonda mu ggulu omuntu asobola kulaba mwana we ng'ali waka ate nemuteekako ejjogo ly'ettemu security temuliganya okuggwa mu Uganda tutambulira ku tebuukye fe abalina mukama katonda ffeka katonda yatukuuma omuntu owande babodegaadi bakutta babodegaadi tebakyalina makulu kitegeeza nti eggwanga lyetaaga okufuna enkyukakyuka eyo okubanga ya muggundu eri abantu basekinomu abaye wansi beetereereza eggwanga lyabwe sigino gye bakoze gyerungujja fayini baagobye abatemu b'emmundu naye baadde bakulaga nti enafu is enafu tetukyatya mundu n'amasasi goloza sigino baagiraze babbi sigino baagikulaze nti anytime nobonoba n'emmundu netya gasi n'amasasi abantu beekyaye naye beekyaye lwaki poor service delivery tuluyimbye oluyimba lwa service delivery lukulemye okukola tugambe yongeza abasirikale emisaala yongeza abamajje emisaala oganye okukikola kyokka ogamba sente teziriiwo owulira nti famire emu eba n'obuwumbi nga 15 famire emu n'oba n'obuwumbi nga 2 mu nnyumba enguzi eganye okulwanyisibwa mu Uganda kati weesibye mu ntebe eyo bajja kutwala nga batutta ababbi b'erungujja abasse omutaka waffe nti bino tubyogera abantu bavudde mu kwogera beekyaye abasirikale banyiivu abasomesa banyiivu abanaku banyiivu emisolo mu basuubuzi giri ng'emisolo tebalina gye baddukira buli omu mu Uganda akola kikye eggwanga likuvudde mu mikono walonda biminisita wabironda buli minisita kyolonda kigamba genda olye tokolera banaku n'osanga kiminisita nga kiringa kikatonda biminisita ne bitamanya nti wetugaana okukolera bano abantu ba wansi bajja kwetaanafe batwale nga ababbi b'erungujja n'osanga gu prime minisita nga gusuuza bisikaati kuzunga buzunzi nga tebayambye munaku ennaku etuluma tosobola kukubira kiminisita nekikwata simu nekiyamba banaku bibeera mu bikabangali osanga bisipiika bideputy sipiika byonna bibeera mu bikabangali kweraga bwerazi ne bookimiiti kano gaana tugende tubeeko abakadde betuyamba abano gurupu eno yagala kugogera na kamishona wa revenue gisayira ku musolo ebyamaguzi byabibye musuzize mikono mulowooza obuvundu abantu bakyabutya mulowooza obuvundu abantu bakyabutya jjo mwalabyeko ate ekijja mu maaso kinene bwe muba temusobola kuzuuka namuyigira mu sigino biminisita byonna byolonda tebirina makulu
Babi nonda kwera gamuta kuata masimu kuduli laba naku. Chukawa bagama muve muntebe mugani demu. Ena kweruma abantu. Abana 80% tibasoma. Ministry of Education singa ya vayuda nekole teka tuagala mwana waka. Buli mwana agende kusomero tuja. Sente bajesa sura mpura mpura. Nemwe mnjimu nanyoko wanga abamu webasoma na South Africa mu America. Ababa naku nga nemi tuwa lebele jikipa tuwa kusomero jibuzi. Nemu gano kona polisi zezi amba abana ababa naku kusoma. Kati abana abasiga dewa kema joku vamobu temu. Abana abasigadde wakaba jio kuvamu obubi. Wetogere ebintu bino mtu itabasiro lokuwa monika afatebu. Na yensi uwera ganzi mufena tugenda jifirwa. Mwabaino obu bundu. Abaino obu sente mija kule kwa obu sente wa mubu mmanjira kubandu. Muganyo kukakaneri yensi. Muganyo kumanyanti ni guanga liya fefena. Muganyo kumanyanti ni Uganda mwaji sanga umu jajireka. Mwabote bajireka. Muganyo kuhigila mu mistakes za mwe. Boleta bifisha mante binache bikoze. Government weli ya listaga na anti yakona. Yetaka kuvako. Musebi nato ineputo ya galobu yiza. Neko kenye tocha ina security mikono. Tocha ina ministry nemu mikono. Tocha ina chosobola agakato na mgutuli lobu sungu. Abantu wa mtu sabandugamba watu wetu gadi tuvemu Uganda. Ense ganyo kutere ira. Ense mwingaji mwasu ura. Na ye katona ina signo java la ganti. Time wetu singa abantu bachati ya mungu. Kuba muganyi. Mbona abakozi ba government ibo nabe suriyoga na gamba. Usanga mamu na mamu aba ino mutima gwe gwanga. Obusiru wabi nebita manyante gwanga wedite dera. Nume bijia kutela bijia sendeza weze bibye mireme. Nebio bisiru bibabi yoka. Bili yabi yoka. Aba naku yuala wanga watari bantu. Bilo oza kutulugunya na kuwamba bantu. Kusiwa bantu ya solution. Aba naku wafo wavu. Gosumura kupu seve ni singa aba nawe batasoma singoso wolo kogela. Singa towe yoche gwe kubuyaye buwayi. Urawa agenda monsikunga babi ya ululu wa semu ugele. Singa aba nawe tebasoma president museve. Ngaba bana Uganda. Singa aba kwate bintu ya revenue na ebiganira. Singa gori chile singa faba ntuwa wansi. Singa gwata ina sete monsawu. Kuwa maka fana yogameza Museveni. Engeli jenja gala mwobu yinza. Singa sivade president nganange nsabiliza. Nganange nonya chakulia. Nganange nonya school fees. Guya andibadi ya kula dedication policy. Jitetukiliza mwana ya nakusigala kucharuba genema suwero ka UPE. Abasende baje kunonya wele sete okubula. Mwe private school temuina kusuka sente weziti. Gwa toina ulu kusaru sababu kadebu na muzade. Muzade kadebu na abu jiwanga asumisa mwana. Kati minumbio geranga moyo gwa gwanga, Uganda etuse kulevu nge breeding nge kuhye. Enda kwefuse na kumutu agamba kangende magombe mpumulile keyo. Okusingo kubera mchi Uganda. Bilo tubio geranga ba nansi na faba joku fensi tujireke. Namwe mugenda kufamu be. Obubundu wa mwabantu magenda babu manyira. Muga nyokola security ba nansi ba jakuwe kolela security. Nemutuli ya reporti zaba ntubo. Temufanga yo security singa ya faida negama yata kawesa yono. Yata abiriga yono. Yata chilumira yono. Yata meja chigundu yono. Abantu wana bafabu fimu zize mikono. Tamuina reporti si. Nemuta manyanti mundu zingira mugwanga mwaba zina kubu yinza. Nemuta strengthening borders mundu zingira zite mu Uganda. Kwe gamba. Bwala wa genji benfunye kambile ke video wano.